Nangati aliyo nambale otonkolera mulimo akale mwebale muno amalina yahaya mate kalandirodi owa numbege Alright, omulungi atugoberera ku mukutu gwa Credible Media UG. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ganja Fadige manya tuwebaza okulika nti mutambula naffe nabwe ekyo tubasaba okusubscribinga okulikinga wamu n'okusharinga content waffe twongera ate okulika nti tubaweereza. Yes, bwe tubutandise nga tubalaga ekibadde wali mu district ey'Ebundi Bujjo. President w'ekibiina ki National Unity Platform ow'ekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ngali mu national wide tour oba country wide tour okutalaga ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo ngera bwe batusuubiza wiiki ewedde ne batulaga enteekateeka yaabwe waje bagenda okuddamu okulabika nti batalaga. Olunaku olwaleero batandise ne district ey'Ebundi Bujjo. Ndowooza mu video ze mulabyeko awo mulabye amaanyi agooleseddwa, mulabye abawagizi, omukwano n'okuyaayaana oba oli awo okuba ekimunye ku pulezidenti waabwe. So abantu b'Ebundi Bujjo ow'ekitiibwa bamulaze nnyo omukwano mu mbeera ezifaananako bwe zityo. Naye ng'era bwe tuzze tulaba mu country wide tour zino president n'ekibiina okutwaliza awamu ekya National Unity Platform kizze kifuna okutaataaganyizibwa okwenjawulo. Olunaku olw'ejjo ow'ekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu yatadde ku social media platforms ze obubaka obw'enjawulo n'agamba nti tufunye oba oli awo okutaataaganyizibwa abantu baffe mu district y'Ebundi Bujjo ababadde bagezaako okulabika nti bamobilizinga abantu. Ebyo byabadde bya lunaku lwajjo nti leero tujja bafunye okutaataaganyizibwa. Mu kufuna okutaataaganyizibwa tubaddemu ne drive oba oli awo eyite etalaaga tawuni okumobilizinga abantu n'ocreating awareness nti enkya tugenda kubeera nabo. So bafunye intimidations oba threats
bagezezaako okulabika nti babatiisatiisa era ne basuubiza ne driver yabadde akulembedde drive eno ne bamusuubiza okumusiba. So mu mbeera ezifaananako bwe zityo owekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu yagambye RDC w'ekitundu ekyo Lieutenant Colonel Alex Nzirimu then ne DPC w'ekifo be babadde mu lukwe olw'okulabika nti balemesa abantu okumobilizinga abantu era Robert Kyagulanyi Ssentamu n'atulaga n'obujulizi nga bwe baamala dde okubuukinga ekisaawe kya Boma Grounds nga bwe badde bagenda okulabika nti basinkana abantu okwogerako nabo n'okubatuusaako enjiri y'enkyukakyuka ne radio station nga bagisasudde ddala wali ku social media platforms ze ataddeyo ne receipts n'obujulizi obulaga nti ebyo byonna kisaawe baakibawa then ne radio bagisasula ngera olunaku olwaleero abadde alina okugenda okwogerako ku radio okwogerako n'abantu b'ebundi bujjo omukisa bagumulemesezza era nga bwe bazze bakola mu bitundu ebirala roadblocks tuzirabye amagye bagayiye era enteekateeka ye nga bwe badde erina okutambula ey'okulabika nti agenda ku Boma Grounds nga wagenda okusinkanira abantu okwogerako nabo officially tekisobose ate ng'ekisaawe ng'era bwe yannyonnyodde olunaku olw'ejjo n'atulaga n'obujulizi nti baali baamukkiriza okulabika nti wagenda okusembereza abawagizi ba National Unity Platform kyekimu ne radio era oluvannyuma lw'okugulawo office kuba ezimu ku nteekateeka wabaddeyo okugulawo office mu butongole ezo zo tumulabye ng'omukisa asobodde okugufuna era abantu b'ebundi bujjaawo bazze bangi nnyo okusinziira ku vidiyo nga bwe mugirabye ne bamulaga omukwano ennyimba ne bazimuyimbira naga twafuna gwe twamala gwewe kagenda okulabika nti asolovinga ebizibu byaffe wakati mu kumulaga omukwano ng'era bwe tubirabye then oluvannyuma lw'enteekateeka y'okugulawo ofiisi abadde alina okulabika nti agendako ku radio ayogereko n'abantu b'ebundi bujjo via radio stations oba ku mayengo ga radio bw'amala awo akawungeezi bagende ku Boma stadium nga wagenda okulabika nti akimalira ng'era bwe twamulaba e Masaka era yalina kubeera ku kisaawe Masaka Recreation Grounds waliwo ekisaawe kye yalina okusooka okubeerako kinvudde mu mutwe then ne bamutwala ku liiku Masaka Liberation Grounds something like that kakati ne bamutwala ku liiku naye nga initially baali bakkiriziganyiza kubeera ku kisaawe ekyo ng'era abakulembeze ab'enjawulo bwe bazze bakolerayo emikolo twalaba abamwoze project kakati neeno abantu b'ebundi bujjo bannabyabufuzi bonna abakola enkuŋŋaana ennene zonna ziba ku Boma Stadium era nayo bakimuganye naye mukono twakiraba ng'era yalina okukuba olukuŋŋaana eno ng'ewa maama Nambooze ne bamukkirizeeyo mu kabira gye twalaba era ng'abantu beesombodde bangi nnyo ne bagenda okulabika nti bamubugiriza so yonna gy'agenze abadde n'okutaataaganyizibwa okw'ekika ekya waggulu naddala eri ab'ebitongole ebikuuma ddembe nga bagamba nti order from above nga ne bwe mugezaako okulabika nti mwogera nabo kuba tulabye abantu ab'enjawulo nga bagezaako okwogera nabo babalaga nti tunnamenya mateeka twakkiriziganyizza to the extent nti ne ba DPC abamu basooka ne boogera nabo for instance eggulo limu ne bakkiriziganya nti enkya buli kimu kijja kutambula bulungi kasita olunaku lutuuka ne batuuka ku ground ate nga abakulu bali ebigambo byabwe kakati mu mbeera ezifaananako bwe zityo NOP national wide tour oba country wide tour ndowooza kwe kumu okutaataaganyizibwa kwezeefuna abantu bakuba tiyagaasi abantu tebabakkiriza nnyo okulabika nti basembera ku veni babateekamu intimidations ezo omanyisi buli muntu nti alina akabuli eri abantu bambi nga bw'alaba tiyagaasi abamu balina n'ebirwadde byabwe amasasi gano ge bakuba mu bbanga nga gabatiisa psychologically nga tajja kulabika nti agenda agamba waayi newankubadde omutima guyaayaana okulaba ku pulezidenti wange newankubadde omutima guyaayaana okuwulira ku ttu ly'ebigambo ly'abaatutikidde naye embeera ab'ebitongole ebikuumaddembe gye bateekawo erina numbers ez'abantu betugamba nti abatalina bulungi kabuli
abasigala ewaka ne bagamba abagenze banatukola ki banatunyumiza. So Bundi Bujjo bwatyo bwasiibye era mu kavidiyo ke tubalazeeko awo tubalaze omukulu nga newankubadde tafunye mukisa gutuuka ku venue kwogera bigambo byateekeddwa kwogera ayogereddeko awo nga ku yafeesa awo then awano ng'asibula abantu b'e Bundi Bujjo n'abagamba naye ku mulundi oguddako tukomawo n'abasuubiza nti leero tulemeseddwa naye ku mulundi ogujja kama mbaya ni mbaya tujja genda ku radio tujja nagenda ku Boma Stadium. So enkya ndowooza agenda Ishaka Intungamo bali omwo mu Western Uganda mwe bagenda okulabika nti batalaagira mwe bagenda okulabika nti week namba bagimala nga bagezaako okulabika nti babunyisa enjiri ey'enkyukakyuka. Fena gye tukakasa nti bannayuganda yonna gy'olaze oba oli awo bagiwero kaaminga ennyimba baziyimba ebikono babiwanika people power our power ekiraga nti bano si bakinyumu wabula bazze kulabika nti bakola ki bawuliriza enjiri omukulu jazze abaweereza agibawe nga bamutunuddeko maaso. So mu mbeera ezifaananako bwe zityo Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu bwatu bwagezezaako okulabika nti leero atalaaga ebitundu by'e Bundi Bujjo era bannayuganda bamulaze omukwano mungi nga newankubadde afunyemu okutaataaganyizibwa ngera bwe tugezezaako okulabika nti tubinnyonnyola n'okubitembeeta. So olunaku olw'enkya ate katulabe butya bwagenda okulabika nti atambula byonna ffe tujja bba tubikuwa ebiri ku ground oba olunaku lwonna nga we lunaaba lutambudde tujja kulabika nti tulusamalizinga tulabe byonna ebyokaalinze oba oli awo munnayuganda osobole okufuna ekifaananyi ekituufu mu nteekateeka zino Robert Kyagulanyi Ssentamu oba Oweekitiibwa Pulezidenti Bobi Wine kyalimu naye ng'abatugoberera ku mukutu ogwa Credible Media UG mukola kyamaanyi okulabika nti mutugoberera. Ffe tubasaba kimu kwongera kulabika nti mutambula naffe ku subscribinga ku likinga awamu n'okusharinga content waffe kituwe amaanyi n'embavu okwongera ate okulabika nti tubaweereza. Ganja Fad ge mannya Credible Media UG gwe mukutu. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.